Poliisi y'e Lugazi ng'erina aba LDU badigala amaduuka agatunda ebintu ebitakkirizibwa amateeka agassibwawo omukulembeze w'eggwanga. Natembea kama miaka hiyo. Mukunganya muno abantu nga bali amayirungi, eh? Olaba gano gonna amayirungi, mwe abakunganya abantu muno. Mukuŋŋaanya wona mayirungi. Obiraba bino? Abantu batu Basanze akaseera akazibu abantu abakola mu kibangirizi ekiri ku luguudo olugenda mu Kinyundi bajogeredde amafuukule bategeeza nga bwe batajja kuva okuba wano we bakyasobola okufuna ekyokulya kuba n'akawunga bagabira b'e Kampala bokka. Mugaba obutimba nabuno temusobola kubisawulira. Tulina amabanja. Batugamba tupakinge, bupakinze ebyokulya, naye essaawa zino mutugwa mutamu tetulagawa. Tugenda lyawa. Abantu bemwaleka okukola mwano mu maduuka be bali ebintu, tewali balala bajja. Tulina gye Bagambye nti bagenda kufa njala nga bakyasobola okwekolera. Tugenda tuveewo wano. Poliisi era egudde ku bantu ate bakuŋŋanidde mu Soweto emisana nga bali mu kunywa, kyokka bonna badduse ne balekawo amacupa. Poliisi era ezindukizza abanywi abakuŋŋanidde mu kifo ekyakazibwako mu kibaala nga ate bali mu kunywa malwa era babonye emiwabo. Ate lwaki mubaleeta muno? Poliisi ekutteko omusajja gwesanze atudde ku nsaka y'amalwa nga mu kumwaza bamusanze n'ekiso kyakozesa okulwanyisa abagezaako okumukwata. Poliisi emututte n'amalwa gonna negayiwa ssaako okutwala obutebe bwonna kwe babadde batudde. N'omukazi ow'olubuto Monica Namutebi abadde ayanguyiriza okugenda mu ddwaliro e Kawolo ebisa bimusiibye okukakana ng'omwana amuzaalidde ku mabbali g'oluguudo e Lugazi. Kitegeerekese nti Namutebi abadde ava Namataba ng'agenda mu ddwaliro e Kawolo gy'aba azaalira. Abakyala ababadde batunda ebinyeebwa bamuzaalisiza era bamuziyizza ku bantu ate baagala okumulaba ng'asindika. Oluva luyise emmotoka ya poliisi etambuza abalwadde ze n'ejjawo Nakawere n'omwana ne batwalira mu ddwaliro e Kawolo. Mukaza Kivumbi yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.